Okay, nyongera okubeera nga ate mbabuuzako buli omu gy'asinzidde okubeera nga ate agoberera nti a very beautiful morning, a very good afternoon, a very good evening. Kisinzidde budde ki bw'osinziddemu okubeera nga ate olaba video eno. Kansubire buli kimu kitambula bulungi nnyo side ezeeyo. Video ngenda kusaba beera nga ate ogindayikingirako, sharingirako abalala. Yo comment section ejja kubeera open. Bwobanga olina ka comment ko awo akakusiiwa, tekigana kubeera nga ate okasulawo wansi awo, netubeera nga ate of course tuwuliziganya ffenna ffenna. Kakati omuyimbi David Lutalo kyaddaaki yapondoose nakkiriza akaliro nno yakawulidde. Omanyi David Lutalo ennaku ezo zonna zonna alina statements zabadde nga afulumya ng'alaga nti temulina kye mumugamba. Era ne interview yasembayo, I think yali ku NBS, yali kusanyuka, yavayo n'abeera nga ate asabula abaana bubi nnyo ng'abalaga nti aa temulina magezi mmwe abamugambako. Kyaddaaki yakkiriza n'apondooka era nga akkiriza olunaku olwaleero n'agamba, "Bannaaye, akaliro nkawulidde, naye nga mu nsonyiwe byonna byonna bwe mba nga nnina gwe nasobya yenna yenna." Era akutte ne Bayibuli n'alayira n'agamba, "Munnaaye, bino byonna ebinjogerwako nga bwe nalya ssente za gavumenti, nga bwe nakola ntya, banaye munsonyiwe, munsonyiwe, munsonyiwe. Era nkakasiza olunaku olwaleero nti mmwe bakama bange." Mbiina mu vidiyo, ogenda kubeera nga ate obyewulirako eyo, naawe osobole okubeera nga ate omanya biki ebyagenze mu maaso side eyo. Naye ng'abaana ba NUP oba ani gwe batasobola, bannaayi? Kubanga kasita bakwesimbamu bati, abayimbi bangi nnyo be beesimbyemu, era abayimbi abasinga bamaliriza beetonze. Abo abaganye okwetonda era mubalaba, ebintu bikyatambula bulungi. Anyway, byonna byonna mbirina mu vidiyo, ngenda kubeera nga ate mbikuterawo awo, osobola okubeera nga ate omanya ensonga nga bwe zitambula side eziyo. Subscribinga bw'oba nga obadde tonna okubeera nga ate osubscribinga, ka notification bell kakoneko akajja kubeera nga tekakuyambako buli wenaaba ndese video, ojja kubeera nga te ofuna ka notification awo mu budde nti kakati agano ge galiwo agakagwawo. Habib Airport Pickup we bali nnyo okubeera nga ate bakukima ku kisaawe n'okubeera nga ate bakutuusaayo yonna yonna gyewandyagadde okubeera nga ate otuuka mu budde bwennyini bwennyini, ate ku bbeeyi layisi. So banoonye ku namba z'essimu weziri awo wansi, ka sticker, bu sticker bubeera buyitaayitawo wansi awo. Ate ye Sheikh Ashraf akutegeeza gwe wenna wenna ng'oli eyo ng'olina byewandyagadde okubeera nga ate otereeza mu bulamu, sinakindi ng'olina ebizibu ebyenjawulo, ajja kubeera nga ate akuyamba n'okukujjanjaba, era ng'amaanyi akozesa gadduwa na Kurani. So naye beera nga ate omwekwata, nawe oyongere okubeera nga ate obulamu bukutambulira bulungi nnyo, malidaadi sana. Kumawo n'amawulire amalala mangi nnyo, of course temuvaawo. Ekibuuzo wamma, nze ndudde ebbanga ddene nga mpulira Lutalo yagambye, Lutalo yalidde, Lutalo yakoze atya, Lutalo yegasse kuba n'Olutalo ayita nabo, ndya nabo. Walya oba tewalya? Oba walya, tuwulire wano ffe tukuveeko tukukuwe. Kansooke nze omanyi na leero nasazeewo nze kwogera na Bayibuli. Wamma, kwata Bayibuli eyo. Bayibuli eno ngikwata. Answer yo ino Teddamu. Answer yo ino ntandise ogiddamu. Chicken. Nga Katonda ye mujulizi wange, sikukutangako na gavumenti mu kintu kyonna kyonna. Lutalo, Wangi. olayira okufiirwa ebintu byonna by'oyina? Okufiirwa career yange yonna yonna. Abaana bo bonna okuggwako? Bonna bonna. Temuleeta baana Okunzigwako. wano, temuleeta baana. Sikukutangako, tebampitangako nti yadde tukolere kino, twagala okole bwoti. Gwe David Lutalo, ebyo byokutta Ebayibuli ng'olayire mbu simanyi tolyanga ku ssente ya Museveni, ffe tebitukwatako. Fe omuntu akolera Museveni tulaba bikolwa. Ebikolwa byo biba bigatta ku Museveni, ofuuka enemy. Okitegedde? Ffe tetuwaayiriza, tusinziira ku statement zo. Omusajja yatugumbula Bannayuganda ebbanga lyonna, eggwanga balinyunyunse, balimalawo. Abantu abo abakuwagira Museveni banyigiriza buli lukya, wagaana okubyogerako, n'olaba ate abagezaako mumulwanyisa nga bo boolina okukonda eminga baawulayawula mu bantu. Simanyi kwawulayawula mu bantu, oba olowooza tuli basiru tetutegeera? Tosobola kutwistinga bigambo byaffe, tosobola kuwaayiriza nsimbu nga weerimbise mu Bayibuli, mbw'okutte Bayibuli okakase abantu abakkiririza mu Katonda mbu kubanga mbu kati awo batolimba, nga tumanyidde ddala waliyo ne bapasita abasoma Bayibuli eyo yennyini, naye nga bafera bantu era babuulira njiri eremeza Museveni mu buyinza. Ne muwala wa Museveni pasita asoma Bayibuli. Okitegedde? Kati ebyo tosobola bitulimbiramu. Olina kasajja kalogo, gwe akasajja akalogo kyogamba tetumanyi. Kati sawa zino ogamba mbu mpayirize nnyo abantu nze. Ntumiddwa nga bwe mpulira, mpulira waliwo oyo omwami awayiriza ennyo abantu, bamuyita nga nkusomerako. Ebyo byowoza musimanyi omusajja awayiriza nnyo abantu. Nze siwayiriza ku intaneti. Omala kuvaayo ne tusinziira ku sitatimenti zo ne tuziibulira abantu. Ate abantu si balalu, abantu bagenda okukunyiigira oba okukukyaba oba okukuleka. Ne basalawo ne bagamba ono tetukyamuwagira. Bamala kulaba nga waliwo ensonga gye tubawa. Ky'ogamba ebbanga ly'oyimbidde waakafuna akuwalana, kyoyagala okuŋŋamba tewaaliwo bayimbi bakuwalana, lwaki wasigala oyimba? Kubanga ebyebiseera ebyo zaali mpalana. Naye ensonga lwaki ssaawa zino Bannayuganda bakukyawa n'obutayingira bivvulu byo, kubanga ebikolwa byo wasaidinga n'omutemu akola ki, anyigiriza Bannayuganda. Ye ffe tubagamba point, bo ne basalawo. Abantu noonya gy'obasomba abanajjuza ekyo awo wewategese ekivvulu, naye Bannayuganda tebajja kujja. Nkubuulira, noonyaayo bw'onoosasula okolewooko ka sitatimenti, naye bw'otakola ekyo, nkubuulira, nkubuulira Lutalo, Bannayuganda bakuwagiranga buli January banoonya school fees w'abaana kugenda ku ssomero, naye ne bagamba bambi waliyo kalutalo akaali akasiiwuufu kannaffe, katugende tukawagire. Gwe n'olaba ng'olina kusayidinga mutemu ku mbeera egenda mu maaso mu ggwanga lyo, ng'olina kunenya ffe abagezaako lwanyisa omutemu, Olowooza abantu balalwa batuwuliriza? Bandabidde ebbanga ki oba batulabidde ebbanga ki? Ensonga lwaki batuwuliriza, kubanga bakimanyi bye tubagamba mazima. Oba okigaana oba okikkiriza, kyekyo. Bannayuganda bakola ki? Bakoowa obusajja obuli bwenkwe. Ate gwe bw'oba okolera Museveni nga takusasulanga nga bw'ogamba, ate gwe oli kabi nnyo, kubanga twaligambye mululu mululu gwe gwakatutte. Naye olaba omutemu atemula, ogamba atemula, atemula, batemule, nga tolina nakyofunamu. Ate gwe oli kabi nnyo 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 nnyo. Nkubuulira, oli kabi nnyo. Kavaayo ne katuvuma obusiru. Kati saawa zino kekwatisiza Bayibuli mbuka seekinga sympathy. Totubuulira gasiyawo wamma. Abali ku media platforms ez'enjawulo ennaku zetwagala mumanye nti kyemu optinga oba kyemulondawo okubeera nga likes zibasingira obulamu bw'abantu abalala, bambi mukikendeezeeko. Likes tezirina nnyo kikiziyamba. Ate ng'okkakkanyizza nnyo mission yaffe okugifuula eya likes. Tewali muntu n'omu ku ffe ayogera kufuna likes, kubanga singa twali twogera kufuna likes, twaliwemudde, twali eyambudde, twalisasamazza. Mu Uganda eyaffe ensi, tewaliiwo kintu kireeta likes kusinga bisasamaza, tewaliiwo kintu kireeta likes kusinga kuwemula, tewaliiwo kintu kireeta likes kusinga kweyambula. Kyokka nno ofune likes naye nga ziriko ebinaakugoba. Naye ate omuntu eyeeyambudde abeera n'emirembe mingi, kubanga ne mu Uganda ne bwe weeyambula, munnange, n'owa poliisi ajja n'agamba nti omwana namulabye abigula akabina, naye nga tebateekinze action. N'obwewemula nga weewemulira bibyo mu Uganda, tewaliwo gye bagenda kukutwala nti lwaki okozesa bubi emitimbagano. Ne bw'osasamaza ng'osasamaza otya, tewaliiwo agenda kukukwata nti wakozesezza bubi emitimbagano. Mu Uganda ekikukwatisa mbu okozesezza bubi emitimbagano, okwogera ku ddagala etali mu malwaliro, okwogera ku nguudo embi, kwe kwogera ku famire ya Museveni, kwe kwogera ku bulyake, kwe kwogera ku bali b'enguzi. Era njagala ogendeyo mu kkomera e Luzira, onoonyeyo abawemuzi, onoonyeyo abeeyambuzi, onoonyeyo abasasamaza, olabe oba onaasangayo n'omu. Then obwanga obukyuse obuteeke ku ba political prisoners, obabuuze gwe bakwatira ki, era bwe baamala okukukwata baakukola ki. Kakati tewaliyo muntu musiru ayinza kuchoosinga likes ova ku ddembe lye n'ogamba nti aa, nze wakiri neemalako eddembe lyange, wakiri nfiirwa ne siziika, lwakiri mbeera mu buwaŋŋanguse, wakiri mbeera mu kkomera, as long as nina likes. Naye ng'ate waliwo engeri ennyangu ey'okufuna likes nga tolina gw'onyiizizza, ey'okufuna likes nga tewali muntu n'omu agenda kukugoba, ey'okufuna likes nga tolina muntu n'omu agenda kukuwoolera, kubanga tulaba abeeyambuzi mu Uganda, mwana wattu, ate ba celeb nnyo n'okutusinga, bafuna likes nnyingi nnyo n'okutusinga. Kakati bwodda mu kuwewula cause yaffe eno ogifuula eya likes, obeerako ekikyamu ku mutwe. David Lutalo, ndi mu buwaŋŋanguse. Kyogamba nze nalondawo likes ku ddembe lyange, mbeere mu buwaŋŋanguse, abange bafa, nze siziika. Omwezi oguwedde nafiirwa bakojjange basatu, nenfiirwamu ne maama muka kitange. Saaziika. Nkaabira mu kazigo mwe nneekunikira, mpolomera mu kazigo teri asaasira. Munnange ne wendwaza sirambula balwadde, neewabaayo ennyimbe. Nze sisobola kugendayo oba okwalula abalongo eba emikolo gy'ekika gyonna lwa likes. Gwe kyogamba nti likes ze zinkuumidde mu bwaŋŋanguse, likes ze zinzigyeko eddembe lyange, oba likes ze zakwasa Masaba bamuteeke mu kkomera, oba likes ze zakwasa Kirewo Kivumbi, oba likes ze zakwasa Rita Nabukenya, oba likes ze za Saddaani Kyeyune, oba likes ze za Sarita Nabukenya, oba likes ze zikuumidde Olivia Lutaaya mu kkomera. Ekintu kino kye tuliko, mukulu David Lutalo, kinene nnyo, kisukka ku likes. Leka kuwewula okwogera kwaffe, leka kuwewula struggle yaffe ogiteeke ku likes. Ekintu kye tuliko kinene n'okusinga likes. Weewaawo ogamba nti oli ajja n'akuvuma akufunireko likes, kubanga bw'oyogera ku David Lutalo, omuyimbi nakinkwayimbidde emyaka kakati egikunukkiriza 20, automatically obeera ogenda kufuna likes. Naye ani yakuleeta we tukufunirako likes? Oba ani yali akusokoddeyo emagombe gye wali weekwese, ebuziba gye wali weekwese? Nabagamba nti nze si kibi okulya ssente ya Museveni, kubanga teyazitundira nte, oba osanga ezo ssente za Bannayuganda abawi b'omusolo. Naye bw'oba ozirya n'ojja n'oswankula n'otandika okubaduulira n'obakubira empiyinga, enjala ekuluma, baba bagenda kukulya bufiififi. Nkiddamu, tulina abayimbi be tumanyi nga bawagizi ba NRM, naye bakoma kuwagira NRM nakulaga birungi bya NRM, si kukkakkanya bannankyukakyuka otuuka okujja okubadulya. Eh, nze siri munnabyabufuzi, ebyobufuzi ebyo tebinkwatako, temuddamu n'okuŋŋambako. Then ye munnabyabufuzi naye nga jjakuwa ddoozi, kubanga omuntu atali munnabyabufuzi asirikira gy'ali. Once you participate in politics in either way, wallahi ya Mungu, obeera politician. Akakakodyo k'okujja okukkakkanya abantu siri munnabyabufuzi n'okumotivatinga abantu nti kale laba David Lutalo, bannaye ye mugagga, tali mu byabufuzi, kitegeeza ebyobufuzi nze bimmalira budde, nina okugenda okwekolera ebyange. Olw'ensaani aliginunula, kubanga omuntu atali munnabyabufuzi alina kusirikira gyali. Oli kasita ajja n'akola comment ya siri munnabyabufuzi, abeera mu kudiscouraginga abali mu byobufuzi, era aba abalaga nti mmwe ababirimu busiru bwe bubatawaanya. David, oba osanga nze yeekolera itongwa, naalibadde nawummula dde okwogera, kubanga nange njagala kuddaka, naye bw'ataabenza anaabaani? Kakati obulumi bwange obw'obutaziika bange, obulumi bwange obw'okubeera mu buwaŋŋanguse, obulumi bw'okumalibwako eddembe lyange nti ne mu buwaŋŋanguse ndi mu kkomera, baali bakutaddeko mu kkomera, mu kkomera ti omusibe assizza omusango mu kkomera, ate ne bamwaisolatinga ku basibe banne ne bamutegako mu kakomera. Kakati nze already ndi mu kkomera, mu kkomera. Saagala muntu yenna akkakkanya cause eno, kubanga twagala kudda waka. David Lutalo, wamba waddalu nga yeggwamutakudde ne statement eyo yokka gy'okoze nti ovuma omuntu okunoonya likes. Nedda, tewali akunoonyezaako likes. Bwe kapaapaala nga saakwogerako, ebyo zoyimba byonna, ennyimba zo zoyimba ennungi, nga tubadde nga tukwogerangako mu bulungi ng'okyali mu music. Nze nali nkimanyi, David, nti oli muwagizi wa mwami Museveni, ng'era omuyimbi omu gwe mmanyi nti muwagizi wa mwami Museveni, naye akomeeyo. Bwe nfiirwa okkirizibwa obutaziika, naye obuzibu obuliwo kwe kulaga nze afiiriddwa nti nkaabya kajjanja. Awo wewali obuki, wewali obuzibu. David, tewali muntu n'omu ayagala kama likes mu linnya lyo kuffe, wabula ensonga yaffe ya ggwanga. Osobola okukola ebivvulu byo nga bw'oyagala, era osobola okuyita abantu bo nga bw'oyagala, as long as totobeekereza ate bano b'oyita okujja okukuwagira okukulaga nti bisassalala. Secondary, nze bwe nzija n'enkuba show yo ng'ogamba nti njikuba lwa likes, gye sinnakubako, bwe nzija n'enkuba show yo ng'ogamba nti njikuba lwa likes, naawe kozesa likes ogibbulule. Kubanga nze nabagamba, bwe ŋŋamba abantu nti temugenda wano, mba ŋŋamba bange. Olwedde gwe be wazalawa nti tebalina kye bakugattako, olwedde gwe be wazalawa nti tebalina ssente, kyekimu n'owa munno wooki. Kye namugamba, nze bwe ŋŋamba abantu nti muve wano ng'obadde obavuma, mba nzijawo batayagalwa, kubanga n'okukola obukozi statement, temuddamu tugamba byabufuzi byammwe. Ebyobufuzi kyeki? Ebyobufuzi ddagala mu malwaliro, ebyobufuzi nguudo nnungi, ebyobufuzi butali bukenuzi, ebyobufuzi byanjigiriza, ebyobufuzi. Kati abantu bano boolimu bakyaweerera abaana mu gavumenti. Abantu bano booyogereramu babajjanjabira mu malwaliro ga gavumenti. Abantu bano booyogereramu balimi abeetaaga enguudo okutambulizaako ebirimu, abe beetaaga ebbeeyi y'amafuta okukka basobole okuganyulwa mu bye baasimba. Abantu bano bogamba nti toli munnabyabufuzi be bantu abakosebwa system ey'ebyobufuzi. Kakati bw'obagamba bw'otyo, kitegeeza tobeetaaga, bakaabya kajanja, tebalina kye bali, tebalina ssente, era tebaddamu kukuleekaanira. Nze ngamba kwata, ngamba gamba mulekwa bannange, mujje tuve wano, tebatwagala. Kakati gwe bw'oba okakasa nti olina amaanyi nga bano ate tebabadde na ba mugaso, kunga abo abakwagalira ddala, obayita mu abo b'okolera. Tosobola kubeera mbeerera ate mu kaseera ke kamu ng'oli ebintu. Olina okusalawo kimu. Bw'oba osazeewo okulya ssente ya Museveni, kabonero akalaga nti bano ba abali wano tobeetaaga. Kakati bwe nzija ne mbajjukiza nti abange wali tebatwetaaga, ate obeera oyumba ki? Era bwe ziba nga likes ze tunoonya mu bigambo byaffe, kitegeeza era zisobola okukubbulula naye z'oba okozesanga webbulule. Abayimbi abatali bannabyabufuzi mwattu era nga tebavuddeyo kukola sitatimenti yonna ya byabufuzi gye bali, teri abasokoolayo. Ffe tetulina maginenti esokola buli kyuma mu ttaka, endwadde eyeerambye gisobola okula. Ffe tetukebera ndwadde za munda, wabula kasita oyiwa bwot atuga omwana alwadde mulangira, tugende tumujjanjabe. Kaakati gwe twakulengera ng'omaze okuyiwa ne tumanya nti olwadde mulangira, ne tujja ne tukugamba, owaayi, wano obadde otegeeza ki? Kubanga omuntu atali munnabyabufuzi era atali mu byabufuzi talina nsonga lwaki abeera abikomentingako, era talina nsonga lwaki abeera atujjukiza bw'atali munnabyabufuzi. Mu buzibu bwe muyina, mwamanyiira kukuba punching bags zemukuba nga tezeekyusa, naye ate ffe bwe tujja ne twewolerezaako bavumi, abaana babi, abaana bavumi, ffe tuli wamba waddalu. Gwasooka okumutakula, ate era ffe tetwegombwa. Tusoma ddiini ya Buyisiraamu luyi ku luyi. Ffe tetuli Bakatuliki, toli wakkuba oluyi kyusa ne ku ttama eddala akube. Ffe kasita otukuba tukuweerawo. Olaba ensiri ejja ti nekuba ojja efuna ekyokulya edduke, naye era n'ogikuba oluyi ensiri obuki obusiri. Gwe ki ekikulowoozesa nti ogenda kulumba omuntu ngyasirike, nga ne kasiru atavaamu kigambo bw'omulinnya n'omunyigiriza amuumuuma, akiri amuumuuma okukulaga nti si mumativu? Nze Katonda gwe yawa eddoboozi, gwe yawa omumwa ogwogera, osuubira okujja okunnyigiriza nkulabe ng'ojja omisleadinga abantu, "Ebyobufuzi tebitukwatako, ebyobufuzi tebitukwatako," nsirike busirisi? Nedda, ako kaali kalango. Ku olwo wakolanga billboard, omusajja kwe yakubira akalanga akagoba abavubuka mu byobufuzi. Tewali anoonya likes mu linnya lyo, kubanga buli omu asobola okwefunira likes mu linnya lye, n'oyo atalina linnya asobola okwefunira likes mu linnya lye. Wano wentudde, ne bwe nzijamu saati nga sikkiridde okuva wano ku kiwato okudda wansi, ne bwe nzijamu bujja saati, kikola amawulire. Ne bwe nzijamu bujja saati wano wendi nenkola nga siyambadde saati, kisasamaza. Olowooza lwaki tetukola ebyo bwe tuba tunoonya likes namannya? Lwaki tetweyambula? Lwaki tetuwemula? Nze yekolera nenzija nembawa n'ekigambo ekigaana okussa. Omanyi lwaki nkiisa ekigaana okussa, wadde nga kati kyekitrending? We twakulira kyali kigaana okussa, naye essaawa eno kyaka kireeta bulamu. Ne nkuba wano ekigambo ekireeta obulamu okusinziira ku generation yammwe abagwenyufu. Ntrendinga wiiki namba, naye nasalawo kwogera ku bya ggwanga. Munaye, sinoonya likes, kuba waliwo engeri endala ennyangu ez'okufunamu likes ng'ate nina emirembe, kubanga bw'oyogera ku nguzi kisibi, era gye bali mu kkomera. Bw'oyogera ku ddagala litali mu malwayo kisibye. Bw'oyogera ku nguudo embi kisibye. Bw'oyogera ku bunyaguluzi n'obusosoze obuli mu gavumenti nga bayo emirimu etali feya kisibya. Tolowooza nti nze okudduka okutuuka ano nali nvumye ku Museveni, simuvumangako, naye ekyanjigisa ekiro kiramba kwogera ku ebyo ebiruma bannansi. Tewaliwo ayinza kukyuzinga kwemalako ddembe lye over likes, nga likes ze zimmazaako eddembe lyange, nga likes ze zimbonyabonya olunaku olwaleero. Uganda yennuma. No wonder nti gwe n'ebigenda mu maaso mu nsi olabika tobimanyi, lwansonga nti n'abaabiri bikutegeezezza. Bw'otuuka n'olaba yeekolera afunye likes 1000, towuliriza na byayogedde, ng'ate oluusi mubeeramu ebibyo. Sooka omanye ensi gy'oli mu kukoleramu ssente bweyimiridde, n'abantu b'ojjamu ssente bwe bayimiridde, n'oluvannyuma okitegeere nti ewali omugenge oba omulema tebafunyirawo ngalo. Otherwise gwali mu kkuba show yo, oba oyagala ssente za Museveni simanyi. Omanyi mwagala nnyo tujje tufuule shows zammwe discussion, mudduke ewa Sali musale abaweeyo kabawayo. Abaana ba NUP bali mu kuyiwa kivulu genosale, mpayo kompayo. Abaana ba NUP bali mu kuyiwa kivulu, tewaliiwo yabadde yayogedde ku kivulu kyo. Obadde olanga kivulu kyo, obadde otambuza kivulu kyo, nga tewaliiyo wa NUP n'omu yakicriticizinze. Kakati otuuse ku nnaku z'ekivvulu kyo, ate osika abantu okubateeka mu kivvulu kyo kifuuke discussion. Oluvannyuma wekigaana era ojje weekwase nti bayeekolera baakuba ekivvulu kyange. Nedda, nedda ssebo, kola bibyo, tukole ebyaffe. Baako layini gy'otasala, otherwise fe abaffe era abatukkiririza mu kivvulu kyo tebajja kujja, naye ababo abakwagalira ddala, kuba kyemmanyi obalina era abakukkiririzaamu, basogga David Lutalo tasobya, oba ye mukyamu oba ye mutuufu, tujja mumuwagira. Focusinga nnyo ku abo, focusinga nnyo ku bantu abakwagala, tofocusinga ku abo b'owulira nti tebakwagala. Kitwale nti tetukwagala, tetufocusingako, tetulina kyetugattako. Abalungi abatuwuliriza era abatulaba, olunaku olwaleero tukyaddeko ewa Sheikh Asiraf Ddembe. Ssebo, nsanyusa okubalaba. Amannya agange nze Seeka Asirafu Ddembe, akola ku bizibu by'enjawulo. Omuntu singa aba alina ebirwadde, tumusomera edduwa, tumuwa amazzi ga lukuya nga bw'obadde ogalaba. Tugenda abantu ku kyoto ne twokya emizimu emibi egibabaamu n'okulomba edduwa. Abantu singa abeera ng'ali wano atuuse, nsobola okumulombera edduwa, ne waba atatuuse nga mpadde amannya ge naye ng'ali wala naneetaaze. Enamba yange yeeno eri 07 01 76 37 11. Nammwe bannyinaffe abali ebweru, oyagala okuba nti oyagala okulombera ku dduwa ng'olina ebizibu, visa zibuze, amaka gakolongotana, sente zikola zimpita mu ngalo, ojja kumpeereza ekifaananyi kyo n'amannya go, ebyo byokka bijja kummala, nja kukulombera edduwa, ojja kutereera. Olunaku olusembayo mu mwezi mba n'edduwa eyawamu ffenna n'abalwadde bange abakadde n'abapya. Salaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu.